Twambuseko kukiwa gwe. Omazakabanga wenda wetanga. Gankusanga sangana yeranga wembima. Gakamisito kalabanu katikinga. Gwebo kasoma atebo kamala no diritinga. Gankanya kunyizamu. Bukodyo wange vutagwamu. Gukurimanya tudino. Nyongera munaka perfume. Ngera zera manyiti yori mukubo oja. Gabuli wembera mbera nkulabanga deolida. Kubanga bankuza. Bano bangi kweyanziza nnyo ewange yes. Asoka tuwe mukozi. Korasi. Kubanga bankuza, ate bankuza kuza. Zibye nina byesiga, zenda byesigaliza. Kale mama. Kale mama. Zibuzabu. Kati olina kuyimbira waggulu. Choice ya key, tolumanyi key ya luyimba olwo. Olina okumanya madaala, wawo onaayambukira, wawo onakka. Bw'onaaba osse, onaatuukayo. Bw'onaaba oyambuka waggulu, onaatuukayo. Kati bye bimu ye challenge gy'olina. Naye nga olina ka art ye, oluyimba, olina auto ekirungi ekyo. Auto yo nnungi, abayimbi ba auto baba balungi, ba Tony Braxton bali balimbi ba auto. Owulidde, genda obawulirize, wulirize abayimbi abalala bakikola batya, oteekemu amaanyi. Naye nga vibo yakuwadde yes, nga tutoba nakumaliriza luyimba, nange nkuwadde yes. Nze yes yange njikuwa on one condition. Gye tukusindike abaana bayimba. Yes, Omusumba wa House of Prayer Ministries International Pastor Lozia Sibujingo yekokode emitima gy'abaana Uganda bwategeeza nti ku kikumi kinana bwamwagaliza kufa. Bino abyogeredde mu kusaba kwa leero okubeera ku kkanisa ye e Kanani. Bujingo yeewunyiza emitima gy'abantu buli luki egyongera okujjuleko n'abajjukiza nti ne byawandiikibwa mu kitabo ekitukuvu mwalimu ab'ekitalo naye enkomerero yaabwe yali mbi. Ono ayambalidde abakozesa emikutu gimugatta bantu okumuvula n'ategeeza nti ebiseera bye bamala okumugattako mu butambi balyejjusa nti ng'akaseera akaliwo akokkolera emirambo gyabwe kaweddeko. Asabye endiga obutawuddisibwa na ssemwasema nti baalya sente z'okuzimba Pentagon House n'abagumya nti sente weziri era essaawa yonna ate mevuunike. Bwemba okusala bwemba producer abo mba ngamba nti script yo tewagiyisemu bulungi eddoboozi lirina osobola amaanyi ogalina naye flow y'amawulire engeri gy'otandiika otya signature lyetya kiki kino kiri kitya otandise n'omutwe ate omutwe ogwogera otya essaawa ziri mmeka olina okumanya engeri gy'osengekamu ki amawulire n'eddoboozi n'okuflowinga okuflowinga obulungi kwe kuba nti oluyita mu script ogenda okusoma ekigamba ng'olwedde wakiyiseemu kati yes, ky'okoze kyanjawulo ku ky'abantu abalala nkuyisaawo lwekyo oba waliwo n'omulala simanye nkuyisaawo lwekyo nze nganze naye nga obuzeemu obadde otamwatamu oba mukyala wakunyiziza oba abaana bakunyiza oba sente zikubuze kwegamba otukuba ennaku yo facial expression oba ogenda okukola okusoma amawulire beera redi okusoma radio ne tv at the same time yeah. Yes, so kati ekintu nga kino ng'oba okomawo next time weteeke mu kifaananyi nti ngenda kusoma mawulire so si kusoma mawulire ku radio oba ku tv kuba kati oli ku tv tulabagane naye nga yesu ogifunye
Nze nalinga ngoye zine zambalwa wokale ne waita wakasera nga ziguye ne bazeyambula nalinga makubo gana gaitwa mubuitwa ne kalitanda ne lizikateba yali nyayo ya dechigere bine byalavu nalina viduka ngera zebya ntama Bena omutima mu biseera biri kale bagulumya bino byanzunga wokale. Okay. Njaga mpayo oluyimba olulala. Olw'omuyimbi omulala lwonna lw'omanyi. Mpulirayo abageresa nti ku mulungi tekubula kamogo. Ebyo bizibu byabwe tebinkwata kwanze mukama yampa yampa nnyo mazima siwana nga balala be bawana ebiyiiya by'obwongo bebi bino byenjogera biva mu mutima gwange gwe ntunula mu maaso omuntu omulungi alinga emmunye nga lwaki sikuwanako wanji mama thank you thank you it's a yes from me. Thank you so much. Ketra, walonzo muimbi nga weni nwaji wumwesi mba mwana. Naso se ne inti amu na ye, don't disappoint you. Yes, when you see what you are Nti ate, ate tachibadde nga. Mwchitegeira. So, ya dogenda kuda, gendo chikoreko, gendo yimbe. Oyimbire ddala kirungi nti eddoboozi kontrola girina eddoboozi lyo gwalivuga gwaliwulira ekyokkola ekitegeero kikirungi nnyo era kiraga sayidi y'omuyimbi kati genda oddeyo oyimbe okomewo wano nga buli omu agaketra olabise bulungi weetegese bulungi oyimba bulungi osobola okukozesa stage kirungi ekikubulamu ye choice ya luyimba kumanya luyimba ki oluna lwonaagira olunajjayo ddoboozi yo kati oluyimba olwokubiri mbadde nina kyenninda n'otuukayo n'okoleko resimula byemba sefuna anti yantwala omwoyo mbeera mulindalinda nga tanadda bwe nti amasimu n'enkuba mmanyeyo gyali osanga bwali nange bwe ndi It's okay. Get a chorus. Atu se gwenjagala. Kawansi. Atu se gwenjagala. Atu se gwenasima ambita. Okay, fine. Katichiri bwechit. Ngeri jofana namu. Osinga oluimba ruoimba. Kata, I want you to get another song. Esanyu lyange obulamu bwange omutima gwange n'essuubi byona nkugwe amagezi gange byona byenkola era mbikola lwakubeera gwe andi obwongo nze mmanyi nti obulamu bwange buyimiridde ku gwe Kulaba mu bingi abalala bye batalababwo. Buli kimu kiba tekingasa mubanga toli nange. Kati nno. Njagala kukaba nga nkaba naawe nga nsanyuka naawe. Lekerawo. Okay. Kati oyimba oli olabise bulungi akayimba ak'okubyogezezzaako. Na kati kansooke n'ebibi. Ekibi kiri nti oyime temanyi omutima wana kano akagunda akaloboozi kali metallic ye tekinika ti tekinika otonaba naye nkuwa lwakulabika bulungi ne ndowooza nti mu kabanga kano bwe tuba tukuzizza oba oliawo onaaba okyusizzaamu onaaba ogeze bulungi osobola okukikola oluyimba lwonna lwogenda okuleeta mu mpaka sooka oluwulirize okubeeremu mutima olwagale Feeling gikoppe bali gye bakozesa tuli fena wakaka wayambuka yambuka tutegere ate bwe weyimbiramu wekango ojjako n'owulira nga we straining ze nalulute you work upon that nenda kuwa yes for now
kati genda okole ku kyokuyimba.